mpasente. Sinde tezaji. Nkugambye mpasente mitwale etano, ensonga zo zikolebweko nga bw'ozaagala. Tewachi alibya bwerere mukulu. Njagala sente. Nkwe mitwale etano. Yes, sebo. Mukazi wange. Saagala kumanya. Kwata mitwale etano ojimpe. Ngato ogambye omuntu okkiriza ate omuntu ate sente. Atanze nyina obuzibu ng'ompadde sente. Kale tukole bwe tuti. Nsaba kunsalirako. Nsaba kunsalirako nkweye mitwale egi ebiri nakyo. Kati owulira nti olw'okuba nkugambyeko nti omuwala namugobye. Kati owulira ofa. Olw'okuba abadde akutogerera wenna wenna naawe n'oggwamu n'oyasaamirira. Olw'okuba nga mubadde mulina we mutuuse. Leka naawe ate tutya. Kati namugobye mbeera nze yamuleeta. No, nfuna bulungi. Omuwala oyo mukumuleeta nnali ssaba mugaso gwe. Naye kati mbadde ntandise okulaba omugaso gwe ewaka wano nga gw'amaanyi. Okitegeera? So good. So good. Hey, what? How do you tell sweetheart to wine? Jenny. Hey, how do you know you're one? Richard, already. Kale mugambi anyambe ko jjo wano eh wasinga mbadde kukubiddenzi wale togenda kukya naye tulo okalinde ekiri mmanju awo ikukoledde buli kimu kyonna legwe mukazi tugenda nyina omukyala ewaka kisabye omukyala wange nkwatirako nange nkwaga tonywa ndi ni musajja mufumbo nze binkwatirako ngwa onjagaza nkwagala kuvadde okimanyi tukulidde ku kyalo kyekimu nze nkwagala nze negambako nti nkwagala Nawe, nze ate kasita nze nkwagala. Ne sweetheart olaba, ebintu byonna byonna bye nkoze bigenda kukakasa laavu yange gye nnina ku mutima. Ogambyeko Jordan? Nze omukazi nzenna nzenna ebyo by'oŋŋamba. Ne Jordan, wali olabyeyo omukazi akwagala nga nze. Katolagawo? Nine. Jordan Manida, a banyidans. Was the old diving? Sent a zang, but she would your name, Chang, and start them up. And I'm going to say, Sent a zang, a zone, Yakos, a bishop, which will not show much. Cutting end up for until it began to miss. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
Kasen songe nkulu njigambi. Toina chuta tegede. Amazima gali inti. Esi mwenu za amilimo. Tumu ya wada nkubida. Oba wada inakalimo kafuni doba chinenga za amilimo. Tewali nsonga ndalo. Tumu alabi kabada ntegeza vya amilimo. Kangende kasen songe nkulu njigambi. Umwana wange muwere yo school fees ku somero. Nkwegayidde bwegayizi ande njagala omwana nga asome. Nze si kyalina kikumi wadde n'ekyo n'ekimu. Wabula nnyamba buyambi. Ensonga gy'obadde ongamba ntuufu. Y'ensonga lwaki olaba Tom abadde ankubira era byabadde angamba bya mirimu. Okiwulira nabbanja. Ngenda kufuna ssente nja kuziweerayo omwana. Ekya ssente toweeraliikirira. Chitake demkwani. Omwana sili tujazimu wila yunena wito papa. Soko jie. Nabanja na awe ilika. Obude bugenze. Mumutu wabadampa dobu deno papa wotyo. Obude bugenze. Checha mazima ye yensonge nkulu jenke vade sinzo kundeta. Ya kuwela yomwana ange school fees kusomero. Na ye nkwega ide njaga lanve wano. Yensonge eranjile sojiro woza. Kukusingu wakufana teda nuda masimu go. Amasimu go na gambi ga business. Nenga menda chiluoza echo mwana. Kali. Yala bulungi. Nenga nkoze si bulungi. Ate lwaki? Ngeri jewe papi ya papi amu. Bye. Achi we papi ya nyo. Obu debu geze ane si bulungi. Kali. Na ye. Mama ka transporti. Nenga transporti. Aina bacha. Transport. Fabapa angisa wanukumpi ne wobeida. Ilana wanu wotambu zo evigiri. Ilana woya gala wotransport. Na banja na wilika. Ande, mungu janga takuza bigere na mungu daera bigere. Olimba, wane wantu kumpi nyo. Ay transport ya bawaji. Kati wanugena kulinya wongo lagawo. Gwaveda wali okumpi. Siva bulungi adete jinale miso mwala mwela eskulu. Siva bulungi. Kale mkwano. Mwabula wa nene Tomu na ye. Ankubi desi mwezo kumokumu. Nemeseza neshuwa yange. Wadiru za fazii semwe bintu ya bitunze. Kale, atulabe. Maddala musajja ndaba kyono. Mukyalawo nakubira essimu. Emirundi sigumu, seebiri. Wabula esatu n'omusobyo naye nga tokwata. Mazima ddala mba mukyalawo. Kyokka mu kuva wano eno yavaawo ngamba agenda kudda mangu. Wiiki namba agikubye wali talabikako. Yadde otuweerezayo yadde ekikumi yalowooza nze ssente ezitulabirira nzijjawo. Mazima ddala z'obusente obwange bwe nnina eriwo okwerabirira, kukola kaviiri, kola njala, kuwulira bulungi, kugenda mu bifo by'enjagala ebirungi byonna, wabula sikulabirira makaage na mwana we. Nabikoowa. Kale mpulira nga ntamu. Kati oyomba ki naawe? Mbadde eri kuwulira oyomba, oyomba, kiki? Nga kulwaki siyomba? Lwaki oyomba? Wiiki namba tolabikako. Tosindika yadde ekikumi. Goloza tubeerawo tutya?
Ne bananga abakazi. Nabeeranga wano ng'oyomba. Nti saagala kola nsiiba mu nju gwandabirira. Nkute kubo ngeze nonyeze emirimu ntandise okukola. Ate era okyayomba. Nga kulwaki siyomba? Lwaki oyo? Ebbanga ly'omazeeyo, ki ekiraga nti obadde okola? Olina kati. Ki ekiyinza okunsanyusa? Kale. Kikankulage nti nagenda kola. Oli mukuyomba ekyalo kyonna kikuwulira. Ah, kwata. Ezo nga zizo. Zino zonna zange. Tozimpanga nako. Mama. Tata Alex, nyongerako. Nawe. Nyongerako kale akapapula kamubwe kati. Tata Alex, kulikayo. Mu butuufu sente zompadde. Kati nno ofaananidde ddala taata w'omwana wange. Ondabye. Awo nno. Wenna wenna ovuddeyo onyiridde kati olinganga ddala omwami wange taata w'omwana wange. Obugumiikiriza nze nagamba. Ofaananye ddala kati omwana wange yennyini nnyini. Ye baneeka mboozi. Alex yali atya? Alex mulungi. Kulikayo. Nagamba togenda kudda mu kaaba. Kulikayo. Jangu tulabe n'okulaba ebiri eno. Mwana ali bulungi. Omwana mulungi talina kitaabu. Muchala chi? Muchala wo! Ewa. Eri mukubye linga kuchiswa yari yari. Sajua. Bimukutte yari yari. Abisaje ni kampwa. Yabo. Ako joda. Eh? Mukazi wo musanze eringa bamukubye kubye naye nanga tategera. Sajua. Eringa kubiswa. Jangoro twale. Mwagala nnyo. Naye Joda, onyonnonedde obudde, sente zange, oyonoonye obudde bwange. Mbadde ku kyalo kino nga nkwegomba. Naye ondaze kasasiro. Kandabe, oba gwe n'oyo mukazi wo munaasigala. Naye omanyidde omuntu omukyamu Joda. Kwonoona sente zange. Ogenda tutegeera ky'omo y'ani. Ku luno omanyidde omuntu omukyamu. Mami. Kama katonda. Sinyo chasa. Ini mami. Uliutia mami. Mami sa. Chie waliku. Walisa. Mami mjee wale. Karibu mami. Walibulungi.
Nina tabo. Eh. Nange ndi bulungi. Kakati nno. Akalagani. Nyanza ni tata juni. Akalimani. Nyanza. Akatino la mnange che unisa. Ankatonda wa amanyi. Mva wano. Nebade na kutuka wetupe kapa. Kuduka. Netunda wawe simu. Nenjija kama guba genjini gami tuwa aleji. Yesatu. Ena nenji kwa acha. Nenji gata kwebili. Nenpeze mtuwa limeka. Itani. Nengambe chuchuwed. Ida owe dandye yu. Ngibili zuzu kwenye bidawa. Bidienu. Kanda ubude tebuziba, ubude tebuziba. Na itata june. Na imba dende ya wilane kukulachi. Ya buziba. Zano tuukiliza. Katiche chombami. Ndo uza kati. Jira tujire. Jira tujire. Yesawa. Nzengkoi. Otegeza ajade. Nkoye sina manye sile wanunze kanze kamirimu. Nkola guno nkola guli. Chulira. Akasana zenaze na kanzi guwele deko. Ato nyumiza mbo simabi akoze biti ya bisenge. Nzende kankoye. Iyi. Ato linga atamba ze umagezi. Kubanga atuwa kanyi za chidala. Ato ngamba chidala. Nane guwena itebele zamu. Nze omusajyo mulamba wendi. Emiezo omukaga. Omaigwe chichiregeza emiezo omukaga. Guwachimanyi. Eh? Emiezo omukaga. Nia tata juni ya kankubuze. Wacho ya galo kwe rumiriru wanga nze tonu miriru. Nkugambie nsibye wanomoka sana. Aulira. Nze ntemele mbuze ebisubi. Nze nkola gunuwe guti newe guti. Oya gala nkole enja. Omuntu wakugamba chino wechi newe chino wachi tochi uliriza. Wano wasitu lampanga na omutu wale wakojao. Osange mbini mwejimu wane wakaso bolo jinyo ambako. Neka tigo wenchiku nyonyola tochi tegeira. Na hii mami olewa, kati sitisewa chikuta. Goza Mpanga, goza chino, wano na kugamba. Sarifo mulewa, sarifo yu senga wanuwari. Senga tochia menye kaide na kari munaka, bandanguliu mwala bandange yari akola. Konyumiza Sharifa. Eriyari nyato damuno diogera, simu agala uwanu. Kwate kubo, gende wakoja wa Mpanga, jayo Mpanga omukomye uwanu. Echo wachima chukulemi, ndetero mukozo mulewa. Kakati olaba, echo kola nze siganye, simanya Sarifa, tutomwa gala, simanya ate Mpanga. Nzo vena vena, na yenzo waluwe chintuwe chinuma chenja gala. Ogwe, ochinja kono mpugula na ontekenu. Mami, tugende. Tugende mchisenge. Tata Juni, soko mpulizi. Kwa gami ya kuholero wansanze nganko, yene changenda kubanko, ye chito ina bugumi ikirizi. Kajitofa ikolo odi. Mena no bugumi ikirizi. Mpasa nizange mami, mpa. Mpa, mpasa nizange mami. Mpa. Kwa tiseza ngu zimpi. Bonoba umazo kukugwa ku obukou. Njia kuwa sete zangi. Halinganga gama tino babu libude naba nko. Hati ipasa ndi zangi nzi ngeni. Nogena mtisengu. Oyambule nkusange. Upa batina ngubadu wachi. Mpa. Na yule ba ona nyobu za nyobu atiba nangenze bwane mwa kumanyira katosoka no netoroza no netoroza kati ne mami gwe wono kali we bali mami ndeka nende kati kangendo osange mami e mami gwe Gendo obeleyo ya samirireyo, sigenda kujayo. Manjira. Olonzi jegwe, chiche nye nye choche nsinzi ilako. Yenano mutunuri ya namaso megamurumu. Bela yu mchisenge mpaka wono koo. Sija.